Ya tugenda live olwaleero tugenda batuusaako okwemulugunya n'okuwakanya ebirowoozo bya President Museveni byagezaako okwagala okuleetera eggwanga lyaffe okulibuzaabuza nga tuli wano. Bannaye mugende ku live ku saa zino tuli live wano leero. Twagala mubeere nga musindika ebirowoozo byammwe. Tugenda bawa amasimu ge mukubako. Abali e Uganda tugenda bawa essimu ze mukubako. Abali America tugenda bawa essimu ze mukaka. Abali e London tugenda bawa essimu ze mukaka. Abali e South Africa tugenda bawa essimu ze mukubako. Mugende live tusobole okuba nti natubatuusaako ebirowoozo byaffe bino n'okuwakanya n'okubuzibwabuzibwa okuli mu ggwanga lyaffe Uganda. Kiki tuteekwa okukola okuba nti nno tujjawo President Museveni bino byonna byataddewo nti n'agamba nti akalulu kagenda kulondebwa kubanga kagenda ku social media. Ebyo byonna byabwereere tebigenda kukola. Museveni buli lwaba agenda okuyingira mu kalulu anoonye ekkubo lyonna ery'okulaba nti nno afuna akalulu ak'obwereere. Museveni yakoma okuwangula ensi okuwangula obululu emyaka 10 emabega. Emyaka egisigadde Museveni teyagiwangula abadde akulungutanya lugezigezi n'awangula obululu. Naye kaakati bwe kituuka ku Bobi Wine essaawa zino alabe Bobi Wine talina ngeri yakumulwanyisaamu kubanga essaawa ye ekoze eki eweddeko. Museveni ye ng'omuntu akuze kaakati ebirowoozo atandika kweteeseza yekka naye ng'amagezi gembadde mpa. Museveni waliise aba people power n'ova mu buyinza otya. Ffe tetuyinza kuggulako ntalo kasita nti ovudde mu bulungi. Ensi nnyingi zigenze zirekulira wa pulezidenti ne bagamba nti Mugabe yali ayagala kulekulira naye abaamuliko emabega bamutawanya. Naye kati Pulezidenti Museveni naawe oba olina abantu abakulira emabega abafuga eggwanga bayite obagambe tuve mu buyinza twagala feesi mpya. Feesi eyomu twagikooye ate n'ekirowoozo ky'olina nti n'oleeta mutabani wo tetuyina tsuubi lyonna ligenda kukkirizaganya naawe ng'otaddewo muwoozi mu byobufuzi okusigala ng'akulembera eggwanga. Wagenda n'abantu mu nsiko abantu be bagenda nabo walemwa n'okugjayo omuntu omu walwana naye kale walina sekundi eyafa juzi n'omuteekawo ng'ekifaananyi naye tosobola wadde kuteekawo wadde ekifaananyi. Wali badde oteekawo omuntu n'adda mu bigere byo n'akulembera n'obeera naye kaakati okuvanga lwasalawo n'ogamba nti tosobola kuba mu buyinza. Twagala ove mu buyinza twagala osuule tawulo ffe tukooye tetukyayagala. Lwaki? Abantu bangi balwana nabo olutalo okuyingira mu buyinza naye abantu abo balwana nabo olutalo olowooza bo tebalina musaayi. Bameka abaafa balina abaana baabwe. Bw'ogenda e Sudaani abantu abalwana olutalo bagenda basasula ne bagamba nti nedda ono taata we bwali alwana olutalo balina ebifo babateekamu. Naye kati go Uganda bagifuula yiyo. Tubadde twagala Museveni ova mu buyinza na bino byoteekawo nti nno byakugamba nti nno akalulu kagende ku social media. Oyina ekitundu kye wateekamu amasannyalaze n'ogamba nti nno abantu bonna babeere nga bawuliriza rediyo. Toyinza kugamba nti nno ogenda ku social media ng'abantu tebalina TV, abantu tebalina masannyalaze, abantu tebalina data za ssente waba ne intaneti ya bwereere. Toyinza kugamba nti nno intaneti ya ssente nga ne intaneti wali ogikobye mu ggwanga kati olwaleero olaba nti nno intaneti nnungi. Kakati intaneti yali agikobye mu ggwanga. Nekyala kankusala ekirimi bannaye tubaliriza nnyo era buli atuuka togaana kuyita munno. Museveni ku ssaawa ya leero e Uganda tuli ebitundu 75 ku buli mwenda. It's 75.9 abantu abatamanyi kukozesa internet, abantu abatalina radio mu maka gaabwe, abantu abatalina TV mu maka gaabwe, abantu abatalina masannyalaze mu maka gaabwe. Kakati Museveni ajja mu authority egamba nti tugenda tandika okubira campaign ku marediyo ne ku TV. Eryo lyekkubo lyalaba nti yagenda okutwalira amaka. Omukulembeze waffe ow'ekkumi addako yamugambye ekintu kimu, either ategeka akalulu ka free and fair election oba alitayalinge. Ensonga eyo gyogerako otya muganda wange? Ekituufu kyennyini Museveni alitayalinge aleete feesi empya. Aleete feesi empya kubanga si buli muntu nti ajja kubanga alowooza nga ye. Nze nno mbadde ndowooza nti Museveni gw'ogamba okuleeta feesi empya bannayuganda bamukooye. Anti bamukooye kakati ye ave mu ntebe alizayininge abantu abeesimbawo bajje
kubanga NRM tetuyinza gigana kwesimbawo feesi eve mu ntebe bwemala okuva mu ntebe NRM baleete feesi endala naffe tuteekewo abaffe tuvuganye kubanga tukimanyi bulungi nnyo mu byafaayo by'eggwanga Uganda nti Museveni okuva yajja mu buyinza Museveni yawamba buwambi era Museveni bannayuganda tebamulondangako emyaka gy'amaze 35 mu buyinza lwansonga nti Museveni wabanga ddala yawamba buwambi najja mu ggwanga Uganda abadde atufugira ku mudumu gw'emmundu okumala emyaka 35 golowooza bannayuganda kite batawadde Museveni kubanza ebadde ensuubira tiyali badde abeebaza bwebaza mumpadde mwanjoola kyekiseera amaleke eggwanga Uganda mukwate omuntu gwe mwagala mumutwale mu maaso nedda kankuzeeyo kemabega Museveni yateekawo okulonda nga tumanyi nti agenda kufuga ebisanja 2 emyaka 10 naye emyaka egyo 10 yawoomerwa n'anyumirwa n'atandika okukulupya n'ava ku agurimenti ze banne ze bakola nabo okuva mu nsiko nti ono bw'avaako ono yaddako kakati awo emyaka egyo egibadde gisigadde gyonna gino emyaka 25 Museveni akalulu abadde akakulupye nga ali mu byakubba nga akolagana electoral commission. Museveni yajja agamba freedom fighter. Njagala otangaaza abantu abatulaba freedom fighter yabeera atya? Freedom fighter yateeka okulwanira eddembe ly'omuntu. Oteeka okuba nti nno olumirwa abantu mu mitima. Naye Museveni ye yagamba engeri gye yagamba nno ensi efuga abantu kubanga ensi efuga mirambo. Abantu engeri gye baafa abangi ye muli tekyamukwatirwa nnaku. Ye yalowooza nti nno olw'okuba nti nno abantu bangi bafiiridde mu lutalo n'amanya nti nno olwo kati ye amaze okufuna obuwanguzi bw'ensi yonna. Ate ng'ekyo kyo yali badde ategeera nti freedom fighter omuntu alwanirira eddembe ly'obuntu naye eddembe lyaggwawo. Kakati tewakyali ddembe abantu tebalina mirembe. Ekitegeeza Museveni si freedom fighter yajja yenyonyeza bibye. Weebale nnyo. Kati ekigendererwa tugenda okitegeera ng'atandise okulemera mu ntebe. Bannayuganda abatulaba abatuwuliriza bannange muwulidde ensonga ya muganda waffe atugambye Museveni tabangako freedom fighter. Yajja mu ggwanga Uganda kunyagulula bannayuganda n'ebintu byabwe teyajja kutukuuma kubanga freedom fighter nga we yagamba nti freedom fighter yali alina okujja afuge emyaka gyena aveewo ateekewo civilian. Kubanga constitution ya Uganda egamba nti munnamagye tosobola kufuga ggwanga Uganda. Naye Museveni yeerimbika n'atuuka amaze okuwamba abantu n'ejja mu yunifoomu y'amagye n'afuuka civilian n'atukalakata emyaka 35 ng'ali ku mudumu gwa mmundu. Njagala owulire bannayuganda ekintu kino bakitegeere. Singa Museveni agaana okuwaayo obuyinza kiki kyoyagala bannayuganda bakole? Bannayuganda nga bwe nabagamba luli tetujja kulwana kubanga tetulina mmundu. Museveni alina emmundu naye nga bannayuganda tuteekwa okuba n'emitima emigumu, tuteekwa okuba abamalirivu. Museveni tuteekwa okumuwakanya ave mu buyinza, kumuwakanya kumugane kino kyokola tekiriiyo. Abantu abajja okufa tukkiriza baffe, jjukira nti naye mu kujja alina abantu abaafa. Kaakati tuteekwa kumuwakanya nti Museveni va mu buyinza. Buli lunaku tubeere ku rediyo nga tugamba Museveni va mu buyinza. Museveni ave mu buyinza, ensi etambule. Ensi tekyatambula, ensi yafa. Ensi yafa tekyatambula kulana. Tulaba bulungi nnyo Museveni agenda okutegeka akalulu ke tugendamu kubanga kano akalulu ke kagenda okubeera mu byafaayo. Tewali kalulu Museveni ke yali ategese ne kamuteeka ku bunkenke ne kamuteeka ku pressure nga kano akalulu k'olwaleero ke tugenda mu 2021. Nedda Museveni lwaki golowooza lwaki yagambye akalulu kano kalina okubeera scientific election? Lwaki yagambye tulina okukubira akalulu kano ku marediyo ku ma-TV ng'ate tulabyeko ku nsi nga Malawi nga zikuba campaign, tulabyeko America ng'ekuba campaign, tulabyeko ab'Mali nga bakuba campaign. Lwaki olowooza ewaffe tekisoboka ekintu ekyo? Museveni yafuuka mukumpanya. Omukumpanya taba na nsonyi. Kati omuntu omukumpanya ye Museveni engeri gy'atalina nsonyi yanoonya ekkubo lyabulizaamu abantu. Tamu akantu ako akawuli omukumpanya takola ki? Taba na nsonyi. Kati Museveni takyalina nsonyi, abeera mu maka ge n'aduumira n'agamba nti kino kikole. Kaakati ye engeri gy'ali nti ye kyerowooleza ye kyakola
kati amagezi takyabawuliriza kubanga kati badvisor takyalina badvisor ali awo kati kyalowooza ekimulemeza mu ntebe kyakola naye ng'ate mu byafaayo tukimanyi nti Ward Museveni yasinga badvisor abasinga okuba obungi mu nsi yonna olowooza badvisor baabo tebakola bulungi yatayagala bakozesa oba tabawuliriza badvisor bamutya bw'aleeta ekirowoozo nabo ne bakisemba busembi tebakyamuwa advise yonna Museveni nga bwe walabanga Mugabe kati bo badvisor tebakyamuwa advise ye kyalowooza kyakola ekitegeeza Museveni yawa badvisor b'amagezi ati weebale nnyo yawa badvisor kitegeeza oyo dikiteeta otuuse ku nsonga bannayuganda muwulidde ensonga zino kitegeeza Museveni dikiteeta muganda wange nina ekintu kyenjagala twogereko olunaku lwaleero tulabye ensi nnyingi nnyo nga ziyayanira ekigambo kya fundamental change bannayuganda babadde bakeeyana nga baagala nnyo ekigambo kya fundamental change era nga baagala muzeeyi akwate obuyinza abuweeyo mu ddembe tulaba omwana yekka asobola okufuga eggwanga Uganda olunaku lwaleero Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine yavaayo n'agamba njagala kuvuganya muzeeyi Museveni tulabyeko emmali nawe wabaddeyo dikiteeta waayo tulaba abopozisoni bonna beegasse baagala kutwala dikiteeta olowooza ekintu ekyo ekiri emmali kisobola okubeera ewaffe Uganda era nga kikituufu Uganda Museveni yakkiriza nti netumujja mu ntebe naye akyalina nsonyi ate okusuula ate okuta obuyinza yensonyi kwegamba muli takyalina kyakkola kati ebirowoozo byamutabuka olaba ebiseera ebisinga obungi njagala mumanyi abantu abasinga obungi abantu abasinga okulowooza balowooza kiro kyova olaba Museveni bagamba yeebaka essaawa nga 3 naye obudde nga bukya omuntu wazuukukira kyova olaba abantu Museveni takyebaka kati buli kyalowooza nti nno kino ye ng'akirowooza naye ng'ekituufu kyennyini ebiri mu nsi ez'ebweru naffe betuteekwa okukkiriza twegatte bwe kaba kalulu tumugyewo naye ng'okumugjamu Museveni yali badde ajjawo feesi ye n'aleeta feesi endala ne tumanya nti nno katuvuganye ono kati tulabe ekiddako naye nga feesi ye ya Museveni agenda tusumbuwa abantu bamutya bali mu electoral commission bakolerera ye yabasasula ekyo ekintu mbadde ndowooza nti Bobi Wine yayagala okukijjawo era nsuubira bannayuganda singa twegatta ffenna singa tukozesa eddoboozi limu ne tugamba nti enough is enough nze nno mba ndowooza nti tusobola okutwala Museveni nga takola ki nga talinnya ekintu kyoyogerako ekya Museveni okuggyawo feesi ye tukimanyi bulungi nnyo nti Museveni ali greedy tasobola kuleeta muntu yenna nawabeera mutabani we ku ssaawa ya leero nze nno mbadde ndowooza nti ogambe bannayuganda 2021 beerondera ekisookera ddala kyembadde njagala okwogerako muganda wange nti Museveni yali ayagala kulangira state of emergency constitution ya Uganda egamba etya constitution ya Uganda egamba nti singa olangirira state of emergency kitegeeza abadde omumyuka oba speaker wo yalina taking over ekituufu kakati wa taking over Museveni yayita akakiiko n'ayita speaker we n'amunyonyola n'amugamba bwe tulangira state of emergency nze alina okubeera mabega wo nga nze akuduumira speaker n'agaana kubanga Museveni yagaana okuwaayo obuyinza jjukira walangira state of emergency alina okukwata obuyinza obwa bwe speaker olowooza lwaki Museveni tayagala speaker taking over tetulina democracy mu nsi yaffe Museveni abantu bonna abamuliko emabega bamutya Bobi Wine yekka yatatya Museveni ne Besigye n'abantu abasigadde emabega Museveni bonna bakontrolinga kyova olaba sipiika luli yavaayo nga yeetamiddwa n'ajjayo ebyama ebyensimbi ze baatwala ez'obwereere eza COVID-19 ze babba nga naye bimutamye naye kati bannayuganda basinga obungi abantu bali mu kwetya Museveni singa abantu tebali mu kwetya Museveni abadde ajja kuta obuyinza ebintu bimukooya bimutamye kubanga takyafuga ggwanga abantu abamufuga bali mabega naye kati bwe bamukozesa ensobi naye ate mukumukozesa ensobi bamutya singa olowooza singa amagye gavaayo ne gawamba Museveni ekyo kyekijja okukola amagye we ganaamuwamba kala mutabani we ngaamuwambye tulina gye tugenda okuddako anti wuliriza amagye we gamuwamba gaba galina okutegeka okulonda yes okulonda okakutegeka mu myezi 6
ate Uganda teka mu myezi 6 kitegeeza nti tetulina kukkiriza constitution ya Uganda kubanga ye tugamba nti amajjo wegawamba taking over okuteekawo okulonda okwo omuntu alina okulondebwa alina kuba opposition ate nga wamaanyi kitegeeza omuntu alondebwa abeera Bobi Wine kakati era nga Museveni yabikidde katonatuuka ku ekyo ensonga enkulu yennyini mu byobufuzi bwa Uganda Museveni ne bw'abanga mutabani we yamuwambye ye mutabani we tasobola kutufuga singa ava mu ntebe amaanyi gaba gamuwedde tusobola okulwanyisa eggwanga lyaffe ne tulituusa ku kyetwagala ate nga ne constitution ya Uganda ekugamba bw'obanga tewazaalibwa mu ggwanga Uganda tosobola kubeera pulezidenti wa Uganda ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti mutabani wa Museveni tebamuzaalira mu Uganda kitegeeza tasobola kubeera mukulembeze wa ggwanga Uganda anti kyenkugambye Museveni amagye ne begamuwamba ne mutabani we banenyini n'amuwamba tuba tufunye entandikwa tumanye ekyokukola naye kakati sawa zino ye mutabani we kati yamukuuma kati mutabani we wamuwamba jjukira nti nno mu magye tulinamu abantu baffe abaje mabega waffe abatasobola kwejjayo abatasobola kuwulira Museveni nti tetukuwagira kakati abo tubalina bwe banamala okuwamba eggwanga Museveni mutabani buhoozi ne bwayingira n'abantu era awambye eggwanga oyo tetuyinza kumala myezi 6 nga tetumugjeeko olwedde mu magye tulina abantu abatulinza obulinzi okuteeka eddoboozi ne Museveni akimanyi kubanga yakikolako naye okuyingira ensiko yakozesa magye naye gwolowooza lwaki Museveni atidde nnyo Bobi Wine anti amutya Bobi Wine ku myaka gye yatuukiramu mu bufuzi ne Museveni okutandika okuyingira ow'obuyeekera yali ku myaka gya Bobi Wine nga yamusinga nako kati kyekimutiisa n'amanya nti emyaka Bobi Wine gy'aliko gyegirwanyisa eggwanga kubanga njugira Bobi Wine yafulumiza statement egamba nti wali tugenda mu kalulu mu myaka gy'ekinaana wagamba Milton Obote yawanika emmundu yali mu kitundu ekimu ng'ali ku kampeyini ng'anoonya obululu bwa FM Museveni yalina ekibiina kye yali awagira FM kye yali awagira ekibiina kye kati ekibiina kyekyo n'agamba nti Museveni Obote wabba obululu ngenda kuddayo mu nsiko yawanika emmundu ngenda mu nsiko kati ye byalowooza nti naffe tetujja okuddako tetujja biddako kubanga tetulina mmundu abantu abali mu magye abatamwagala bo tebaagala kukyusa nga ye bwe yakyusa twagala mujjako abantu baleme kuba musaayi era omukulembeze w'ekkumi yamugambye ekigambo n'amugamba bw'obanga mu myaka gy'ekinaana wagamba nti ogenda kugenda mu nsiko okulwanyisa Obote nga byakalulu gwe lwaki olowooza nti ffe tetusobola kugamba nti otukwatira mu kalulu kaffe tugenda kalwanirira anti kakati ye Museveni ekyamwogeza kityo yali amanyi mujaasi nga bw'amala okuba omujaasi ng'ate alina n'abamagye abamuli emabega abamubbiranga emmundu abamubbiranga amasasi nga byagenda okulwanyisa jjukira ensi gwe nannyini nsi gw'oteeka okujja omufuzi gw'okooye mu buyinza kati ye Museveni yalina amagye be yali akolagana nabo mu magye be bamu ebyokulwanyisa kati ebyamanyi nti ffe naffe tetulina naye ffe omusaayi twabukoowa ensi zigenze zikula tetukyagala kuba abantu bafudde nnyo tetwagala ave mu buyinza ov'embuufi agambe nti nno nkoye tumusonyiwe addewe lwakitula atuule naye gwolowooza Museveni asobola okuwaayo obuyinza mu ddembe ajja buwaayo Museveni ajja kuwaayo obuyinza ffe tuteeka omugamba aweeyo obuyinza teri mulala bannaye twekalakaase mu ddembe oba twebeereremu Museveni kyatalowoozanga nako mu kubwongo takirowoozanga nako nti aliwaayo obuyinza agenda obbumujjako just Bobi Wine era agenda bbumujjako n'amaanyi g'abantu kuba abavubuka ye majority abavubuka kasita beebeereramu Museveni ng'agenda n'abakadde be ate jjukira Museveni okuyingira mu buyeekera gyali myaka gya Bobi Wine kyekisinga omuluma amanyi omuvubuka bw'amalirira abamaliridde bameka emmundu meka ziri mu Kampala bakuba abantu ne bafa baali bakendezeza okuba kwekalakasa okubaawo naye ebyo byonna byonna byaleeta okwekalakasa tuteeka okusiba empale zinywere ateko batta
tugende n'ekyo tumanye nti oluusi asse bameka nti bwe bati ffe tuddemu tukole nga twekalakasa okutuusa Museveni banawayo obuyinza. Bannayuganda mwenna abatulaba olunaku lwa leero tubagamba nti no scientific election, mwereremu no scientific election, no scientific election. Bannayuganda mwebereremu, buli omu akole kyasobola okukola, kyonna kyosobola okukola kikole. Tukimanyi bulungi nnyo nti omulundi guno Museveni yatidde nnyo. Museveni mu kutya ennyo kwe kutandika okuteekawo scientific election. Tetugenda kukikkiriza kuba tulabye ensi nnyingi ku ssaawa ya leero, ensi nnyingi ezigenda okulonda nga n'Amerika yennyini gye tulabanga super power yatandise okuba campaign. Twalabye Donald Trump ng'akuba laale eyasoose nga in fact tewalina covid, nga walinga watali covid-19, naye Museveni alikozesa covid-19 okunyigiza bannayuganda. Number 1 alikozesa covid-19 okuyisaawo ebibye, okubalumya enjala. Bannayuganda munazibuka ddi amaaso? Bobi Wine akoze kyakola kyonna okubazibula amaaso. Kyekiseera twebereremu nga ffe abantu. Ate ngamba n'abamemba ba palamenti, Esebo palamenti erina obuyinza obusobola okujja Museveni mu buyinza. Esebo Naye bakola ki? Palamenti muli ku ki? Palamenti bebase. Muvemu omusajja mumugjemu obwesige mugaye nti mu butuufu olaba tukukoye. Bayitirivu bangi bamemba ba palamenti bakoba Museveni. Ensonga gyogeddeko entuufu muganda wange. Woba ogamba nti bamemba ba palamenti balina amaanyi agajja Museveni mu buyinza, kyoyogedde kituufu bagayina. Naye jjukira mu palamenti tugenda by numbers. Museveni yalina ennamba ennene mu palamenti, era bamemba ba palamenti ab'emyalemu tebakyakolera bannayuganda. Bamemba ba palamenti ab'emyalemu bakolera Museveni. Kyobala nti Museveni yakwata constitution za Uganda zonna n'aziteeka mu ngalo ze. Aho simba wakati. Esebo bamemba ba palamenti bangi nange ne bemmanyi basubira wano amasimu nga ba NRM Esebo tebawagira Museveni. Esebo Museveni ne bagamba nti no tumujjemu obwesige bakuba akalulu nga kakimpowooze. Museveni bagenda mujja mu buyinza badde mu kalulu bakateekewo Museveni bagenda mujja mu buyinza nga sikalayini. Palamenti esobola okumujjamu obwesige. Museveni agambe nti kale tukuba akalulu naye nga kabokisi. Museveni agenda kuba buyinza kubanga abapalamenti bangi aba NRM betumanyi. Mukube ffe tuli mabega wammwe. Twali tulabyeko memba wa palamenti omwe yavaayo n'agamba nti Museveni si ye kandidate yekka aliwo asobola okwesimba kuwenyalemu nti ye kandidate agenda okujja kuba pulezidenti. Naye omusajja oyo baamukwata ne bamusiba, olwamala ne bamuwa kyoja mu miro n'asirika. Era Museveni ayita bamemba ba palamenti bonna ne bagenda ekyankwanzi nga bagenda okulonda kandidate waki wenyalemu, n'abawa ssente. Wamala okubawa ssente ne bavayo ne bagamba ffe Museveni yekka gwe tulaba tebali asobola kumwesimbako. Akati n'omuganda njagala okutegeeza ekigambo kino. Esebo Uganda essente kati bazifuula nga bipapula naye baakoowa Museveni. Essente bwe bazibawa bazikwata. Ekyo njagala ogaana okikkirize. Abantu ssente bazikwata naye Museveni tebamuwagira. Lwaki? Museveni naye yeetyanga omuntu. Kati pulezidenti omulamba ogenda otya n'ogamba nti okola fiziko mu ddiiro ng'olina ne compound state house eriko buli kimu. Tasobola kufuluma bweru kugenda kukola fiziko. Alagira abantu mu ddiiro naye nga state house wabeera waliwo webasambira omupiira, waliwo webakubira ludo, buli kimu. Kaakati ekyo kikulaga nti n'abantu be bennyini balina abatya. Kakubuuza ekibuuzo ky'omuganda wange. Gw'olowooza nti eggwanga Uganda twaki constitution za Uganda zeeka kubanza endaba ti singa Katonda aba tukwatiddeko bannayuganda twebeereramu twetaaga okuzawo constitution za Uganda, constitution ziddemu zikole. Olowooza Museveni ne Bobi Wine ani asobola okukulaakulanya Uganda ku sipiidi y'ekika ekya waggulu 2021? Bobi Wine mwana muto ku myaka gy'alina okusinziira ku byekoledde ng'omuntu bw'obitunuulira nga ne Museveni mu kuyingira mu bufuzi yali tabirina ate nga yali mu gavumenti. Kaakati Bobi Wine kikulaga nti alina obulumi, amanya ebiruma eggwanga, agenzeko mu nsi z'ebweru, agenze mu Amerika n'alaba ensi bwe zifaanana. Uganda sinsi yafuuka kintu. Ne Museveni abadde atambula twatubulaba agenda muzimu Amerika, agenda wa talina bulumi. Yanoonya bunoonya
yakamula yalowooza nti nno abaana be banagende bweru teri muntu asobola kweyagalira mu nsi etali yiye ne bwe banemirembe ne bwe bane biliyoni ne sente abantu abali mu Amerika bagala kudda Uganda gamba bannayuganda batulaba ku ssaawa ya leero obawa ensonga lwaki balina okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu bannayuganda bawa ensonga lwaki balina okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ekiteeka okulongoosa Robert Kyagulanyi okusinziira ku nnyimba ze yajjanga ayimba message ng'alaga obulumi nti eggwanga liri mu buzibu ng'alagala okulaga abakulembeze basobole okukyusaamu mu mbeera kati ekyo kikulaga nti Kyagulanyi waba ayingidde mu bufuzi ajja kuyita abantu abakulaakulanya eggwanga batuule ku mmeeza eggwanga likule naye kati kikulagira ddala yava emabega ng'ayimba ekyo kyakulaga nti ennyimba ze yayimba ng'ayagala abantu abafuzi bave mu tulo bakolere abantu baleme kulya buli ssente naye kati kyabalema kyekyamugjayo n'agamba nti okusinziira ku message ze nafulumye ne mugaana ozituukiriza oba munzita oba munkube era ne bwana bali bamukwata nga bamusibyeko ebyemmundu gabwene yayitakaaba olw'okuba nti bamukuba bamusibye alumizibwa bulumi yalina obulumi ng'abantu amaziga ago ge yali akaaba yali takaaba nti olw'okuba nti ne bamukubya emiggo agenda kufa yakaaba nga wa busungu ng'alina obulumi omuntu alina obulumi walaba pulezidenti wa Amerika le bakwata ku baddugavu amaziga ge yattulula amaziga gafuluma ye Bobi Wine obulumi bwe yalina mu kukaaba wali nga bamutadde mu kooti y'amagye nga obusungu bwe yalina nga bulumi ng'ayinza n'okugwa omuntu mu bulago nga bwaba munzite bwe bulumi obukulaga nti Bobi Wine asobola okukolerera eggwanga asobola okukolerera eggwanga tweyanze jjadde muganda wange njagala owulire bannayuganda obatangaaze era obalage ti lwaki Bobi Wine yalina okubeera pulezidenti w'ekkumi addako mu ggwanga Uganda awo nze nja kuwabulamu Katonda nze omanye ebyange mbitegeera bulala Uganda nsi yange ennuma ku mutima ng'omuntu era bannayuganda message gye mbasindikira just kwebeereramu kuba tetufunangako pulezidenti lwe tugenda okusooka okufuna pulezidenti asooka era nga pulezidenti asooka ye Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine kati pulezidenti asooka olina okujja mukulembeze nga tolina bizibu ne ba Museveni bajja mu gavumenti ng'ebizibu bingi Yoweri Kaguta Museveni n'olwaliro ebizibu alina biki bajja baavu nawe olwaleero lwennyini lwe twogera kati olwaleero lwennyini nga twogera wano ebizibu baavu in fact kuba ebisinga banyaze binyage ne bwe nzirayo nentunulira Robert Kyagulanyi ye musajja agenda okusooka okufuga Uganda nga tazze kweyoza ng'ayina ssente ng'ayina kugamba buli kimu ng'akiyina ye musajja agenda otuzimbira amalwaliro ye musajja agenda otuzimbira enguudo ye musajja agenda otuzimbira ebintu we tucakalira nga biri seefu kitegeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu tazze kunyonyota bannayuganda wabula azze kukolerera bannayuganda kati lwe agenda okusooka Uganda nze pulezidenti wange akola ki number one pulezidenti wange asooka abalala sibabala kyakiwulidde kubira Mukama Katonda engalo ez'amaanyi bannayuganda buli bamukisa nnyo era ku mulundi guno mbasaba bane mwebereremu kuba eno yo chansi yokka gye tulina ey'okufuna ku mukulembeze ng'alina kyalagawo ebbanga lyonna tubali tulina abakulembeze abajja batufuga naye nga tebalina ssente bazze kubba ggwanga Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine pulezidenti w'ekkumi addako azze mugagga kitegeeza agenda kwerera bannayuganda ate mwana wammwe mumumanyi kitegeeza amanyi omuntu wa wansi amanyi n'omuntu owaggulu amanyi middle class amanyi ne high class kitegeeza agenda bakolera agenda kufuula Uganda amatoobuta kyembadde mbuuza muganda wange ekyokubiri olowooza scientific election ezo zeetaagisa mu ggwanga Uganda oba nedda that is really contradiction kuba ekyo tekikolerako ddala makulu nze ku ndowooza yange kuba gye tuvuddeko babadde baggalawo Facebook Twitter in fact Museveni yatwala kulaba nti kano kabadde bino bikola naye n'alyoka aligestaringa ku social networks n'ebiseera byonna bye tuvudde mabega babeesigye baani nze sirondangako lwe ngenda okusooka okulonda e Uganda yabadde abateeka mu kavuyo omanyi lwaki ngenda kulonda ku luno kuba ku luno binyuma ndaba waliwo amakulu kuba pulezidenti ajja si be bali ababadde bakola ki
abadde bajja beesimbawo kuba bibadde byakiyayo ebbanga lyonna naye kati bw'oŋŋamba nti akalo kagenda kukubibwa scientifically nze ku bwongo bwange neebuuza ekintu kimu nti kino Museveni kyagezaako okukola atekinga chances bagamba waliwo ennimi ze bagamba otaatuma chances ali mu kutekinga chances oba kyakola ddala akiinako amagezi anti yavuddeyo n'agamba sikitegeera nze yavuddeyo n'agamba nti nno agenda kugula leediyo ne TV buli kyalo agenda kigalira leediyo 2 ne TV 2 Museveni tumanyi nti ebbanga lyonna lyonna azze awulisa bannayuganda ng'era abalimba agenda kukola atya agenda kugula leediyo emmere ebalemi okuwa abantu emmere envundu agenda n'emmere yennyini eyo abantu bagikwata ne bagimuwa abadoona naye n'agibba yatwala mmere envundu agula atya leediyo nga n'emmere mulemi okugabira abantu basula njala kambuuze n'okubuuza onoosomya omuganda wange simba wakati awo bw'ogamba oke akisobola okutwala leediyo ki infact era bye bituleese wano bye bituluma kuba singa abitwalayo dda tetwandibadde wano tetulina kye twandibadde tukola ki twogerako kuba twandibadde nga tuli mu masanya naye bw'oŋŋamba nti ogenda kutwala leediyo mu myaka 4 after 4 decades emyaka 4 ng'ogenda kutwalayo leediyo kati lwolabye kati nga Robert Kyagulanyi azze okuvuganya oba okujja mu ntebe n'ojjukira nti nina okutwalayo leediyo ate ng'era tukimanyi bulungi nnyo nti eggwanga Uganda we are 75.9 bannayuganda abatalina masannyalaze kati leediyo zata amasannyalaze ago g'olaba tugakolera waffe waka mu ggwanga Uganda gayayitiro g'amazzi ffe tugabira buli wamu 95.9 bannayuganda tebamanyi kukozesa social media gw'ogagasa otya nti bannayuganda bagenda osobola okukozesa election muganda wange kyekyo kyenkugambye nze kintabula obwongo sikitegeera bw'ogamba nti ogenda kugaba leediyo oba ogabe ne Facebook ogigabe buli kimu okigabe social media ogigabe buli wamu ekyo sitegeera wabula ako kagadde kakubba ki kalulu infact nga tannabba na kalulu Museveni masiriza yinaawo ayina okuva mu ntebe ki kuba n'emyaka gy'ayitako twagala omuntu ali fresh Museveni yengo omuntu tetumuyinaako kati buzibu atambula agende olwakitula awummule tumuwe ente 10 tumulabirire kyekisigadde takyayinza kulabirira Uganda yeetaaga fresh mind and the only fresh mind we've got now that is Robert Kyagulanyi Ssentamu. That is wonderful. Muganda waffe oyongerako ku nsonga eyo ogigagambawo okyawo kubanga omusajja agambe twetaaga fresh minded wetubanga twetaaga fresh mind nga ye Robert Kyagulanyi Ssentamu kyokka ng'ate omukulembeze aliko ku ssaawa ya leero yavaayo n'agamba nti omuntu singa aweza emyaka 75 aba takyasobola kutegeera ggwanga Uganda aba tasobola kutegeera bulungi entegeera ye tuba taliko gibuusabuusa naye nga ye tumulaba ali above 75 ate ng'akyalemedde ku ggwanga ki ku byobufuzi bw'eggwanga Uganda ensonga eyo gyogerako ki webale nnyo Uganda olaba omuntu bw'akula ayinza okwambala ekkooti n'atwata landi 5 oba siringi 10 n'aluteeka mu nsawo y'omunda naye bw'ajjamu ekkooti asobola okunoonya ssente ezo siringi 10,000 n'alutadde kiba kitegeeza nti omuntu buli lwakula ebirowoozo bikyuka kyova olaba eggwanga Museveni lyemutabukidde omuntu eyakula obwongo bukyuka nze ekyo njagala Museveni akkirize agaane era njagala singa waliwo omuntu amuliraanye amuwe ekintu alabe nga batakyerabidde nti tewakiipadde olabbe Museveni yeerabira kubanga Museveni ezo nyingini yavaayo n'atugamba wano n'ateeka abantu mu lekodani mu wiikisi 2 n'avaayo n'agamba mu wiikisi 2 nenabakwera maskins bagabire ku bwereere netumulaba ne kutijju wano ng'ali kudda ebidondi bya masiki kasiyabyerabira takyabimanyi ng'ate nti yabyogera obadde ogamba ki ku nsonga eyo bannaye ate nze kino kinkubye wala omukulu ono ayogedde ku kya masiki kale tuwe buwi bantu mu masiki kuba COVID-19 is a reality naye ani agenda okwambala mu masiki ya yero oba ya baasi ekyayero kibeeko yege nyininyini pointi gyemanyako gabayini ti yege nyini yagamba nti agenda kugabira abantu masiki within 2 weeks weeks 2 ezaggwako Museveni neyeerabira n'agamba nze sijjukira bagambako nti ngenda kubawa masiki za bwereere buli masiki ngitunda 24,000 naye nga mukulembeze wa ggwanga yavaayo n'agamba
agenda kabira abantu masiki kati omuntu ng'oyo wabanga ddala kituufu yeerabidde okuwa abantu masiki golowooza tagenda kwerabira kati masiki wezikulemera okugabira abantu ogamba oti ate ogenda kugaba rediyo nga tozikolera mu Uganda masiki azikolera mu Uganda tulina ebyuma ebikola engoye masiki yali agenda kujja wali loolo batwale ku byalaani batunge kati rediyo ze batakolera Uganda ogamba oti ate ogenda zigabira eggwanga oyo yenna Katemba ali mu Katemba ava mu ntebe ekyo kisinga tuluma ali mu kulimbalimba bantu bannaye bannayuganda mujjukire kyetubaddeko ekituufu nti omusajja yeerabira kyetusinga okwagala omuntu ali fresh atwale ensi yaffe mu maaso ensi yange Uganda ennuma Museveni must go. Museveni must go. Era bannayuganda tubagamba Museveni pack up now. No retreat, no surrender. Kintu kyangu nnyo. Enza Museveni okulitayalinga oba ategeka akaluka free and fair election ategekere okugenda kwe. Kubanga fitwagala omusajja Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga tukimanyi ye president w'ekkumi akolaki addako. Ebigambo kimu bibiri bisatu njagala olage bannayuganda obabuulire ti bannange people power our power bannayuganda babuulire beebereremu bannayuganda bagambe ku luno tuze ku mission bannayuganda abavubuka mutunuulire nnyo n'abazeeyi kye babakolera kati nze neewuunya abasajja abavubuka abato abakyawagira pulezidenti Museveni balibadde mukimanya naye kati Museveni kyabajjukira nti abavubuka baasirawo okukyusa nti ne badvisor bo bagenze kumufunako ssente kati ani ono gwe bakubye jjo Buchamanyi twamulabye Buchamanyi mwamulabye advisor wa pulezidenti bamusirikale bamuyuzayuza engoye ekyo kikulaga nti nno gavumenti n'abasirikale boolina tebakwagala webasikira advisor wo ne bamuyuzayuza engoye pulezidenti yali kitegedde ate ekintu kya advisor ekyo oli omusajja akiteekawo kuwundiisa bannayuganda ekyo kireke Museveni yali adde bimulaga nti olonza advisor ne bakwata ensaati ye ne bagiyuza ng'ali ku mmotoka ya poliisi kitegeeza nti Museveni tebaagala kumubuulira nti tukukooye balaga bano be yalonda nti ono ali ku biki byakola tabitegeera abantu kati ngaabo nti ono advisor ki ekyo kikulaga nti poliisi magye Museveni baagako era Museveni singa owulirako audio kano njagala obuuza omusajja oyo eyasise Buchamanyi n'amuyuza essaati ng'ate akimanyi advisor ffe tuli mu America twamulabye naye kati gwe kifaananyi ki kyofunanga pulezidenti wa Uganda advisor wo bwe walonda kikulaga nti abantu tebakwagala era oyo omusajja eyasse Buchamanyi yawadde agenda mu disciplinary committee naye nekyo kyakuyiga eri baganda baffe ba Buchamanyi n'abalala bonna Museveni bayawuddiisa mu badvisor be Museveni tabaagala Museveni tayagalangako munnayuganda Museveni singa abadde ayagala bannayuganda singa Museveni yali tayalinga dda naye lwaki Museveni tayagala bannayuganda nti abawuddiisa abaleetamu baganda baffe abakozesa ebikyamu muvumaganye eggwanga Uganda baganda bange mukimanye nti eno yokka tetulina kyasi ndala yonna ate ekyo kya Museveni abantu balonda abo ng'abajja ku people power ng'abeegwanyiza bamunoonyaako ssente era kye bateeka okukola si bagaana bazimuggyeko naye bwe bituuka mu byakalulu bamanye ekyokukola ebyo Museveni abyerabidde teri muntu ajja kumufiirako okimanyi nti nno Janet Kataha Museveni yagendako n'ebisawo bya ssente nga balina eddwaliro lye bagenda okuzimba baali bavuga eddwaliro lyali eyo Mbale if I'm not mistaken baali bavuga ne batuuka ng'emmotoka etutte biliyoni za ssente ng'ebuze n'atuuka eyo n'agamba ssente zibulidde mu kkubo ekintu ekyo osobola okukikkiriza anti kaakati nga fwe tugambye katukigaane tukikkirize abantu basobola okuba ne mission Museveni baba alina kyayagala okukola akozesa bantu be mugende mugabe ssente enkya muzibbe tajja bavunaana kubanga ogamba otya nti ssente zaabuze nga n'emmotoka eyazitutte ogimanyi jjukira Uganda eriyo traka lwaki tebatrakinga mmotoka eyo zikamera gyeziri ne bamanya emmotoka we yakutte kaakati ye Museveni baba alina mission gyayagala okuyisaawo byakola yebba bweddi kakati abatalina ngeri yakulimba palamenti jjukira nti nno Kadaga yavaayo n'amwamika engeri gy'akozesaamu ssente era Kadaga alina obulumi naye lwakuba
bannayuganda tebannaba kuzuukuka. Bannayuganda muzuukuke. Omusajja ono azze atwawulayawulamu bannange kyekiseera twegatte. Museveni missoni ye yali yakwawulayawula bannayuganda, akwawulira ku ddiini, akwawulira ku kabirayo, akwawulira ku mawanga, akwawulira ne ku lulimi lw'oyogera. Museveni yatwawulayawula. Bobi Wine azze kutugatta ffenna bannayuganda. Let's unite. Ate ekyo nga bwe nabagambye nti Katonda atwagala bannayuganda atya. Tuli amawanga agasuuka mu 50. Naye mukimanyi nti ffe tetukyasosolagana. Nze nawasa Muteeso, nina abakazi banna, nina Omuteeso, nina Omunyankole, nina n'Omukiga. Kaakati ogamba otya nti nno Museveni ebyo bye yakola bye yali asuubira nti agenda kufuga ggwanga okutwawulawula byamulema, eyo missoni yafa. Eyo missoni yafa. Muganda wange, njagala owulira abantu abatwaka olunaku lwaleero, abantu abakyali mu diaspora abakyawagira Museveni, abantu abo njagala bawenye obubaka 2-3. Bannaye mu buntu bulamu kyensinga obbagamba kiri ekintu eki twebereremu buntu bulamu. Naye ng'ekisinga okunnuma ku mutima, Museveni bwe yavaayo n'alwanyisa gavumenti ziri zagamba nti zaali mbi, baamubuuza ekibuuzo kimu nti obuzibu bwa Afirika oba obuzibu bwa Uganda kiki? Era kino ekibuuzo sigenda kukiddamu, naye ngenda kirekera sipiika waffe, sipiika wa People Power akitunnyonnyole, oba abakulembeze baffe aba People Power wano mu diaspora. Kuba bwe baamubuuza ekibuuzo kimu, njagala ayimiriremu mu naye awulirenga Museveni olwala. Kuba Museveni yagamba obuzibu bw'osoma akatabo ke Song the Mustard Seed, agamba obuzibu bwa Afirika si kirala. Obuzibu bwa Afirika kiri ekintu eki abakulembeze abalemera mu ki mu buyinza. Museveni njagala kubuuza omukulu ono, Museveni ye yazze ggulo. Museveni teyazze tutwala mu maaso. Nze bye byange singa ku kirala. Kyekintu kye mbadde nkugamba muganda wange nti bannanga abatuwuliriza era eyo kaye chance gye tuyina ey'okukyusa eggwanga Uganda mu mirembe. Kyobala tumaze ebbanga ddene nga tuyayanira fundamental change nga twagala okukyusa eggwanga Uganda. Museveni yatta abantu since 1971. Museveni yali atta abantu until now. Era bannayuganda singa twali tetuzaala nnyo singa Uganda yakola ki? Yaggwawo. Naye bannayuganda chance yokka gye tuyina yeeno yakwebereramu no scientific election nambemu. Ekyokubiri, mugambe buli muntu yenna agambe munne, gamba taatawo, gamba yajjawo, gamba omwana wo Museveni must go. Museveni must go. No scientific election. Museveni must go. Muganda wange sibula abatulaba bannayuganda nga sinnabasiibula. Guno omukutu gwazze tukirize mugane tugenda kubateeka ku DSTV era buli munnayuganda yenna waali tugenda kujjako Museveni, tugenda kuconnectinga DSTV essaawa yonna. Mutulinde ku mukutu, tujja kuleeta abantu ab'enjawulo, abantu embadde mutamanyi, basigale babagulira ekituufu ki Museveni kyali. Tulina abantu abagenda okujja wano nga boogera ku Museveni ku bibiri yakola. Ate ng'era abantu betugenda okuleeta beerole kubamu abakoleddeko ne mu gavumenti ya Museveni. Kale nze nga nsibula bannayuganda mbakumya temugwa mu maanyi, mbongera maanyi kyemuba mukola. N'aba abali mu movement mugezeeko okukola kakuyege, mukole kakuyege nga mugamba mwe temufaayo. Abali mu gavumenti abawagira Bobi Wine mumubuulire, mugende muwe message, tulabe engeri gye tugenda okufunzaamu omusajja ono asobole okulizayininga. Museveni ateekwa kulizayininga, Museveni must go. Abali movement bamanyi, tetujja kuwogera mannya, naye nga nammwe abagenza okunona ssente mugende muzinoneyo, naye nga mumanyi ekyokukola. Museveni must go. Ssente muzirye kuba zammwe. Muganda wange njagala ogambe obugambo kamu bubiri osiibula abatulaba. Nze nja kulemerako, manyi nze ndi radical. Ate nga njagala change. Nze ensi yange Uganda, mu nsi yonna Uganda gye nsinga okwagala kuba nzaalibwa ku Equator. Ndi mu makati ga nsi, naye omusajja yatusaayo ensi yaffe. Si nti tetugyagala. Ne buli lw'ovaayo n'ogamba kankolerera ensi yange, weesanga okubiddwa miggo, weesanga oyisibwa. Nga muganda wange bwagambye tribalism. Ebintu bingi ebikoze eki, ate ensi ba Museveni ba security, Museveni wa magye. Bagende bakole security kuba ensi yaffe erina okukola ki?
okuumibwa then president mu office twagala muntu wa bulijjo tukoya amagye ensi zonna endala zikulaakulanye si Museveni tumwagala Museveni mwana wa waka naye kati watuuse akikola ki ate naye ku mutima akiraba kimuluma naye lwakuba yennyini yeewakanya kubanga kugambye yennyini agamba ekizibu kya Uganda oba ekizibu kya Afrika kiri ekintu eki abakulembeze abakola ki ekitegeeza Museveni oli omulala n'ono aliwo beewakanya tebakolagana singa ono Museveni oli omukadde Museveni wa 80s oba early 90s singa amala n'asanga Museveni owakakati amugwa mu bulago aba amugudde embulago kati Museveni ate oli Museveni oli kati bannayuganda mwe mwennyini mwebereremu hashtag my country Uganda I love my country what Uganda tweyanzizanyo muganda waffe abanayuganda batulabya twemwebale nnyo mwebalire ddala mutambuze ka vidiyo kano naye njagala mugumye Bobi Wine mumugambe nti ffe tuli naye eno mission no retreat no surrender tetugenda kuwanika wano we tuli ku ssaawa ya leero tuli mu lutalo kino mbakakasa tiwano tuli mu buyeekera Museveni obuyeekera bwe yagenda mu nsiko n'atugumbula bannayuganda almost 500,000 ffe wano wetulwanira olutalo lwaffe era Museveni tukukakasa nti eno kiswago gye tulimu ya mission 2021 this time around tugenda kulonda bulonzi tuze kujja mu ntebe gye weekyangiramu eyo entebe y'abavubuka kuba wali mu myaka gyaffe naye kennyini wagaana abasajja ab'emyaka 7 okutegeerera kati naffe tugamba tetugenda kukkiriza myaka 8 kukola ki kutegeera generation yaffe buli generation ebeera n'ebizibu byayo ssaawa ya leero twagala omuntu ategeera generation yaffe era Museveni yekka era Bobi Wine yekka yagenda okutegeera generation yaffe Museveni must go Museveni must go Museveni must go people power our power people power our power Museveni must go Museveni must go Museveni must go people power, our power. People power, our power. People power, our power. People power, our power. 7 must go. 7 must go. Must go. 7 must go. 7 must go.